Mu mwaka gw'ebyensimbi ogunaatera okukomekkerezebwa 2017-2018, gavumenti yateekawo obuse 18 mu bubumbi 6 nga bwe yali esuubirwa okujja misolo ng'emu ku ngeri y'okuyimirizaawo embalirira y'omwaka ogwo eyali ey'obuse 29. Gavumenti okusobola okufuna ensimbi zino yassaawo emisolo emipya ku bintu eby'enjawulo gamba ng'emmundu ez'obwannannyini, ebyokunywa, engano ejjibwa wabweru w'eggwanga, ebitamiiza eby'enjawulo omulizi spirits n'eziwayini n'ebirala. Mbali ya omwaka ogwo sigala yali asubirwamu emisolo gya buwumbi 3, n'omwaka guno bwe guto bwe guli omwenge n'ebyokunywa byali bisuubirwamu gwa buwumbi 324 era nga gwongezeddwa omwaka guno. Betingi oba muyite zaala yali asubirwamu obuwumbi 8 obasinza Uganda. Engano eva bweru yali esuubirwamu obuwumbi 30, wabula nga kati kwongeddwako omusolo gwa siringi 10.12 olw'ensonga y'ebyobulamu, ate ng'abantu bayitirizza okulya ebintu ebirimu butto. Ono ye butto omusolo ogumuggibwako gwongezeddwa nga buli liita yakuggibwako siringisi 2000. Kasooli, omuceere, engano n'entungo buli kiro etereddwako omusolo gwa siringisi 10.12. Abantu 9/10 abakozesa amasimu agaliko emikutu gimukwanira wala baakusoloozebwako siringisi 2000 buli lunaku okutandika n'omwezi ogujja. Okuwandisa emmotoka kigenda kuba kikwetaagisa kakadde kalamba aka siringisi za Uganda. Gonna amafuta bagongeddeko siringisi 10 ekya siringisi za kuno. Mobile money obw'empeereza y'okufuna n'okuweereza ssente etereddwako omusolo gwa 1/10 nga yakukuŋŋaanyizibwamu obuwumbi 15 omwaka gw'ebyensimbi guno. Ababoodabooda okufuna ennamba zaabwe okuva mu kitongole ky'ebyemisolo babadde basasula 10,000 egya siringisi za Uganda, wabula nga kati kibeetaagisa 20,000 egya siringisi za kuno. Mu mwaka gw'ebyensimbi gwe gumu 2017-2018 waliwo ebyaggibwako omusolo nga ne ku mulundi guno si byakuwa musolo. Mu bino mwe muli zi sako zaasonyiibwa emisolo okumalira ddala emyaka 10, kino no kitegeeza nti zisigazizaayo emyaka 9 zitandika okuwa omusolo. Ebibiro ly'amasannyalaze ery'ebujagaali lyaweebwa emyaka 5 nga terisasula musolo, kakati we twogerera lisigazizaayo emyaka 4. Ebibajje byonna ebikolebwa kuno si byakuggibwako musolo ko ebyobulimi n'obulunzi. Lino ly'erimu ku makubo gavumenti mwesuubira okuyita okusobola okufuna ssente zinaayimirizawo bajeti esomeddwa olunaku olwaleero. Shamimu Naiga y'abaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.